Olunaku lw'eggulo embeera yabadde ya bunkenke ku kkooti ebuliisa nga b'akakiiko ku maka ga pulezidenti ka State House Anti-Corruption baleeta omugagga Francis Kahwa ow'emyaka 72 awulirwa ennyo mu nkaayana n'entalo z'ettaka ebuliisa. Kkooti ekulembeddwamu omulamuzi w'eddaala erisooka Agre Atamba ng'asomedde Kahwa emisango 6 gyonna nga yafeera n'okubba ettaka lya yiika 5 erisangibwa Itutwe ekihunja mu buliisa mu mwaka gwa 2006. Oludda olwabi nga lukulembeddwamu Steven Asaba lutegeeza kkooti nti mu mwaka ogwo Kahwa yakozesa ebiwandiiko ebijingirire ebyali biraganga bwe yagula ettaka okuva ku Gaffa Busasiri Moosi n'asaba ekyapa ky'ettaka mu ofiisi y'ettaka e Masindi. Ono ng'akozesa ebiwandiiko bino yapima ettaka lye limu n'afuna satifikeeti y'ekyapa yakozesa mwaka gwa 2007 mu mwezi ogw'okutaano okwagala okulitunza mbega wa gavumenti Sergeant Dongi Daniel Wako. Emisango ono ajeeganye n'ayita munnamateeka we Daniel Mara n'asaba ayimbulwe kakalu ka kkooti n'aleeta bamuyimirira basatu okubadde amyuka ssentebe wa disitulikiti y'e Buliisa Tibasiima Gilbert, kansala w'eggombola y'e Kigwera Kyuyi Muzamiru n'omusuubuzi John Bala. Wabula omulamuzi Atamba amusindise ku alimanda mu kkomera e Masindi okutuusa olw'okubiri nga bw'anaakomezebwawo lwe bajja okuwulira okusaba kw'okweyimirirwa. Abantu ab'enjawulo boogedde ku kukwatibwa kwa Kahwa. Francis Kahwa we Kansanga yawulirwa mu nkaayana z'ettaka nga 8 omwezi guno era minisita omubeezi ow'ebyettaka Dr. Sam Mayanja yalagirwa atwalibwe avunaanibwe emisango gy'okubba ettaka nga liwezaako eyiika 7 erisangibwa ku byalo 2 okuli Wantembo ne Boma ebutyaba mu Buliisa. Kahwa wonna waali okusinziira ku byempulidde namwe bannange akwatibwe. Ambrose Katoto yakusakidde eggulire lino.